ebigambo bino bituuka eri omuntu yennange ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwota kwota mugaabwanda omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba wewe nange ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswa ye mutuufu okukuonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukomira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebirijo ebitannaba kugwa kyankooto ng'obudde abumaze awo ebyokwogerako tulina bingi yes finally Jeno Kayinda otafire ebigambo bya Jeno Kayinda otafire kisa topic funya amasimu mangi message nyingi kuva kiro nuwa mutwe kati otafire omuwulira nuwa owulidde ebigambo byotafire nga was like otafire byayogedde ayogedde ki ebigambo otafire byayogedde kiki ekikutiisizza kiki ekikukanze Kye nsubira bwonna ono mwala bya video yotafiire ngenda kupulayinga audio naye njagala tukakka ne tuwuliziganye. Omulamwa gwa leero guli awo. 23rd of July this month we are marching to parliament. Tugenda kukyalirako parliament peacefully. Tugenda kubuuza kuba baka baffe ku parliament y'eggwanga 23rd of July peacefully. So buli ddoboozi lyonna erigattako ku kukoowoola okwo tugenda ddyaniriza. Era nawe munnayuganda nkusaba olyanirize. Nakugamba omwana ng'anaatambula asooka kwewalula. Omwana oyo n'ayavula. Omwana oyo n'atengerera. Asooka kwewalula. Kale tuddeyo ku sitepu z'omwana. Asooka kutuula. Nti kale tuwa n'omwana atuule. N'atuula. N'atandika okwewalula. N'ayavula. N'atandika okuyimirira ku bintu yetengerere n'atandika okutambulira ku bintu bw'avaawo n'ayimi n'abanga atambula kitegeeza ezo steps ni mu bulamu obwa bulijjo the stages ze tuyitamu kakati naawufe bannayuganda oluvannyuma lw'omusajja tukalakata emyaka ana kimulunda kingambye nti saayavula na olikiyaaye ggwe n'awaani bw'osiriwaza nti saayavula natambulirawo ggwe yagala kutukwata offside se bw'otuyise ba NRM William William tujja kukwata fayini ey'okutulimba wansiwo kakati amaama gada waffe katugende mu maaso okiwuliriza kakati ggwe munnankyuka ekyuka ggwe munnayuganda ali mu struggle ggwe munnayuganda ali mu nkyukakyuka njagala mpulirize bulungi kakati bwe tubanga mu life yaffe obulamu tulina steps ze tujjamu kitegeeza nti ne mu struggle eno revolution yaffe egenda kutandikira egenda kujja ku mitendera tegenda kutuuka eri gye twagala from nowhere ejampinge bujampinze etuuka eri gye twagala no egenda kujja mpola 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 step by step ategedde senga nnumpu nkulamusizzaako webale kubeerako webale kubeerako mulamwa from day one okyalemezzaako emmundu okyagitambuza so mukategedde baganda baffe now revolution yonna oba struggle yaffe y'abannayuganda tulina omusajja tukalakasa emyaka ana omuntu okukalakata emyaka ana tokiyita muzannyo kitegeeza abaakozesezza ebintu bingi nnyo okategedde okufuula ng'oli ddofe okufuula ng'oli mubisi n'asobola okukalakata emyaka egyo gyonna okiwuliriza bulungi naw kati olwaleero ndoza kasooke tuwuliriza ebigambo bya Jeno Kayinda otafiire tekaiko kyeyabattole nzikiriza
So kenza nye bigambu ya jinuka indo utafie. Tutambule wamu. Ongambe nti zenuwa mutwe. Nzingenda kuwe change. Kati ongambe nti zenuwa mutwe ndaba wenti. Then discussion tujanjuluze. Tudiscussing. Omulamu we guli. Kakati. Nga tuli munteka teka. Ezo genda ku parliament okwe kalakasa. Era nga tu exercising rights zaffe nga bannansi nga ssemateeka w'eggwanga atukkiriza okulaga obutali bumativu kw'ebyo ebitatambula bulungi naddala ebyo ebimenya ssemateeka oba ebyo ebitunyigiriza ffe ng'abantu ba wansi. Katuwulire ebigambo bya Jeno Kayindo Tafiire, njagala obiwulirize bulungi omulamu ogwaleero we tugutadde otusimbye amakanda. Kwanga ibuzo bibadde bingi nnyo nga abantu bangamba nuwa mtu yogera ku nsonga ya Jeno Kayindo Tafiire. Tabanga bayina kye bazannya, bayina omuzannyo gwe baliko. Anyway, katuwulirize Jeno Kayindo Tafiire. Don't allow people to tell you we are stealing on your behalf. Njagala. Don't allow people to tell you. Nga ngenda okuzannya eddoboozi lya Jeno Kayindo Tafiire lino. Tutunuulira events kye zibaddewo Jeno Kayindo Tafiire. Alyoka afulumya amaloboozi gano. Temwerabira yabadde ku KIU, Kampala International University. Wabadde wa matikira. So mbagamba nnyo bannayuganda nti ebigambo, ekifo webyogeddwa n'akaseera kebyogeddwamu. Bwe tubanga tukola observation, tutunuulira obanga tukola analysis, tutunuulira ensonga ssatu. Tutunuulira Jeno Kayindo Tafiire nga y'omuntu. Netutunuulira ebigambo bye yafulumizza. Netutunuulira wa we yabifulumirizza. Netutunuulira budde ki bwe yabufulumirizzaamu. Kati ezo factors nnya bw'ozikwata. Nodda emabega. N'ogamba nti events ki ezibadde ziriwo. Prompting. Ezeza waliza Jeno Kayindo Tafiire okwogera bino ebigambo. Ndoza tutegerekese bulungi, tugenda muvingira wamu. Ndoza ka preamble nkakuwadde. Then let's move. We are stealing on your behalf. Katuddemu. Don't allow people to tell you we are stealing on your behalf. Leaders don't steal. We don't elect leaders to steal. Nobody worth their salt should glorify corruption. Oh, that this person stole and shared with you. No. You steal 10, you share with us one, and then you say you stole on our behalf. Did we send you to steal? If you are in leadership, we have to be upright and accountable. Those of you in authority, stop confusing request demand for accountability with hate speech. Young people, I want to challenge you. The struggle for freedom, the struggle for justice should not be in vain. I may not have long to go. Like I've said, I graduated 50 years ago, so you can imagine how long I have to go. It's not very long. Maybe probably some 10, 15 years. But for you, you still have 50, 60 years ahead of you. Don't accept to pay the price we have paid for you to repay for what we have gained on your behalf. No. Stand up and tell us, sorry, enough is enough. You have to stop here. What we are managing is not ours. It's not our own estates. It's your resources. We are managing your resources and we are in power with your will, your authority. Therefore, young people, I implore you, pick the button where we are dropping it and struggle for freedom, for mankind, and for yourselves. I thank you.
Don't allow people to tell you we are to cut them. Njagala okulaba ku comments zamu wano. Tukademu. Kubanga njagala tumenye kigambo ku kigambo kifi ku kifi. Tukademu. Ii njagala tubere kunabali mu kirasi. Tukademu. Mukategedde. Tugende maso. Njagala tutambule bulungi nnyo. Njagala tutambule bulungi nnyo. Kuba ebigambo by'omusajja byayogedde birimu omulamwa ate bikoonera ddala ku ggumba. Bino ebigambo tuyeetaaga bituuke ku bannakyala abali e Bushenyi, ku bakitaffe, bannyaffe, bajjajjaffe abali eyo wansi mu byalo. Bino ebigambo nga tebiva mu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, gwe bayita owoppozisoni, gwe bayita asiga obukyayi. Bino ebigambo nga biva mu Jeno Kayindo otafiire, omulwanyi abayingira mu nsiko ne Jeno Museveni. Kayindo otafiire ali mu gavumenti. Kayindo otafiire minisita. Nga yafulumamu ebigambo bino. Nga tebyawukanako ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert byazaayogera. Naye olw'okuba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert ye bamutwalanga wa opposition, alina ebigendererwa ebibye. Nga bagamba promoting a hate speech mu kyayi. Kaakati olwo ono mwenye bwe bali mu kintu bw'avaayo n'ayogera bino, muli ofuna ki? Era nga ffe bannankyukakyuka tufunamu ki? Bino n'ebigambo bya Kayindo otafiire si bye bisoose. Yali ku mukolo ogw'okukyusa IGP ne deputy we. Yafulumye ebigambo by'ebimu ebyagala ofaananako bino naye ng'abiweereza bitongole byakwerinda. There are several occasions otafiire bwazze ng'ali unboggable. Sempala lindako okujja okuteesa, ojja kujoyininga soko kakane. Okiwuliriza, ojja kujoyininga soko kakane. Yes, nga tuli mu discussion eno njagala ojjewo kiri bukyayi. Ndigerekese bulungi, mmanye ensonga lwaki His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert ashealinze ebigambo bya Jeno Kayindo otafiire. Njagala nnyo bannayuganda obukyayi tulina bungi, njagala tukozeseemukko ku sense nti waliwo we tulina okutuuka ng'obukyayi buno, ate nga waliwo we tulina okustepinga okuyisaawo naye nga tukakanye. Kaakati laba question is Elijah. Kati Elijah tula mu kirasi, Elijah ambuziza nti why are they forcing us to stand and rise against them? Why don't they just quit and hand over? Otafiire si nanyini government. Olwaliro otafiire, olwaliro njinza n'okugamba Museveni si yafuga eggwanga lino. Mutabani we yafuga. Museveni aliwo nga kifaananyi. Just a defender. Otafiire waba yagenda mu nsiko n'alwana. Tekitegeeza nti aowninga 100% government eno. Nedda ssebo mukama wange. Ekyo najjo gifune mu mutwe kitegeere. Ino, wano takufosinga ku stand up. Ani agenda okkera ku makyakuwa obukulembeze nti mbukuwadde you people? Gwe.
Musimani uza Museveni ndi ya tudawo yeka. Museveni aline nganda ne mikwano. Aline nganda abako ne mikwano. Chivuliriza. Museveni lwachi banu watu forcing okuvayo okuprotestinga. Ani yagino kila kumacha kuwente. Museveni ni wabayi namu ideology egama ndi agala kutabu kulembeza agenda umure. Tebasobola kumukiriza. Lwachi. Nti alina abamuli nako interests. Nti without Museveni they cannot survive. Ngabo Museveni wabera unga imiride, that's when they will survive. Museveni ta imiride yekha. Kati guwobotu lao no gamba otafira kuwe chitufu. Akubuli le chitufu cho ino kukola. That's your right. Atengo gamba lwacha forcinga. Chichuchengu gambia we utamanya. Nobuta tegera. Olwale luli mugwanga uwebuza na ye gwanga lino abasajja banabage na musiko ne bakwate mundu ne balwana ebikola ebali ebyabatwala musiko olwale lunga byebiliwo nyidala tetulina mu bantu basobola kuvaayo ne boogera kubitambula kandi ndao olwale lufunye chance oyina minister general eyalwana musiko ayogera ebigambo kyagulanyi bye yandiyogedde oba his excellence kyagulanyi senta mu Robert byazaayogera ninga wabyogera bagamba promoting abuchayi ayina yiri yenonyeza kati na ulukwa atotafire na yali na abantu emabega otafire omuzadde yo fakitanga sina bagigenda ko ochuliza ayina abantu emabega babisi mueni hali ya mutuli na mwa abantu mponga baba deba yesi yesi. Nure uwe mutaliko kufaya abantu banungota file na avayo na yogera boldi. Chitegeza expect other forces okuvayo na zozo ogere. Kuhango liyage na agambo labo utafile ayogede. Nange kanjo gere. Mujuki letu ine chiti wa blood clot. Chichovula bolu wale utafile bwa avayo na yogera. Oliafu na mwoku loozo koko vili. Bainache babala. Bainache bateka teka. Lwaki ndi bakukumidde mu mbeera eyo nti olwaleero toyinayo omuntu ali mu gavumenti asobola kuvayo nakuritisizinga gavumenti bitatambula bulungi omanyidde bali abavayo ne bawaanawaana gavumenti ndi newali ensobi bagiwaana buwaanyi kubanga look it's not otafire yeka oyina opondo government spokesperson opondo abadde boldinga ku matv where is wrong akagomba this is wrong. No matter about position iba mwa bamunga ateba siga kazigu. Kati nao mwofu na utafire. O ino pondo. Nkabaso ulo kuhimilia kupodi ya mgu wota sobola kuhimilia. Na isa u message fana nabu eti. Kaindo utafire nga himilide. Mwa minister of defense. Aba sirikali. Aba majinga bamwege so wanga. Kaindo utafire na furuma ebigambe bifana na kobiti. Mbagami ya mtu nulianga kasera, echifo, nani ayo gede? Jessica ngambi, there are days and number. Duli mutufu? Yes. There are days and number di. Niebo aba gezi bachilaba. Nti yes tugenda. Fetuza darana. Kumanga yebo ludilela kugamba. Fetuli mutsawaza fezi semba yu. Niba yine mikululo. Baza dawana. Banu wibana avawa abana ba wibana asoburo kwe ya gala. Abana ba wetebana onye zebwe. Ndikatoruwa lino teyefude kwe yenga ye. Atumuli domu jiji kwe mabega. Nagamba yes is na shortcomings zange. Waluwe visobi wanungatula babu yetu ti. Ochuliza. Nanyate nina abana. Ye mabega. Kati abana ba angina bomba temereko taka. Oba abana bombe yuko nechembali yi ingida. Oba mfuna. Oba mwonte kide mama freedom mkula musizako. Greetings to you. Omuto munda bile. Oshise kide. Kati here is the case. You know. Okuda kupoyi inti olio lija ngambi. Ntutu wachi watu forcing kwekala. Munange tiba kuforcing. Bakubu ulila chiche chokola. That's your right. They are not forcing you. That's your right.
ni uruo kuwa olimubu wambe, olimubu zive, choma nina rights zozi cheji. Kaindo tafile, yefuri deba kamave. Jenero kaindo tafile, yefuri demu seveni. Gagamanti, chimala chimala, tufuzeke chimala. Luachiba na Uganda tuwalikile dembeli yawe. Nebesa yao kumukulembeze chaso ulo kuwa kulembela. Twajja mbufuzi, ngatuze kuleta mirembe. Echatu twala mu nsiko, chali nti gwanga yali itabanguse, ngatilichi atambulanga bulitekedwa kutambula. Olwaleero ebyatu twala mu nsiko byebiriwo. Yebuza nti lwaki webanga ebyatu twala mu nsiko bizzeewo. Lwaki twagala okuddamu okuyiwa omusaayi gwa bannayuganda. Lwaki tetukkiriza nti gavumenti etulemeredde. Netukwatamu ebyaffe, netukuuliita, netutekera bannayuganda eddembe lyabwe. Jeno Kahindo Tafile, musajja mukulu. Alabira ddala ebigenda mu maaso nga bwe bitambula si bwe biteekeddwa. Awulira nti ali mu gavumenti naye yennyini ekintu awulira nti basindika kisindike si bwe bandibadde batambula bwe batyo. N'olw'ensonga eyo asabye bannayuganda nti ddembe lyabwe okwekalakaasa mu mirembe ne basaba gavumenti ekyuke bo bafune obukulembeze obulungi. Teweerabira nti abantu abasinga obungi babuusabuusa ebigambo bya Kahindo Tafile. Balowooza nti osanga abyogera lwakigendererwa oba nga yatumiddwa bakama be bennyini. Naye gye buvuddeko, Kahindo Tafile era yennyini yeyavaayo n'ateekawo eddoboozi lye. Ne yeebuuza nti lwaki buli kyagulanyi Robert Center mu lwafuluma ennyumba yatambule mbalonzi be, lwaki mumukwata? Lwaki temumuleka n'atambula mbantu be ate nga naye yawandiisibwa, ekibiina kye kyawandiisibwa okubeera ekimu ku byobufuzi ebivuganya mu ggwanga erya Uganda. Bwe kiba nga ekibiina kye kyawandiisibwa, lwaki muleka FDC ne batambula? Lwaki muleka DP ne batambula? Lwaki FAB NRM tutambula ate yo NUP ne tugiziyiza? Okuvala oyogera ebigambo ebyo, His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu mwakkirizibwa okutambula era atambula mirembe n'atuuka gy'alaga. Tewakyali nnyo miziziko wadde nga poliisi ejja n'emuteekako embeera naye muleka n'atuuka. Wawula kyava mu kusaba kwa Kahindo Tafile nga naye alabira ddala nti omusajja balinyirira bulinyirizi ddembe lye. Nebye boogera si nsonga mbu tateekeddwa kutambula. Ne kino alaba kimuyitiriddeko era agamba nti bannayuganda mmwe mwennyini bwe mutasitukiremu kununula ggwanga lyammwe teri agenda ddibanunulira. Twalwana kuleeta mirembe, emirembe gituuse giweddewo mu ggwanga Uganda. Ke kaseera abafubuka abaliwo ab'omulembe guno nammwe mulwanirire emirembe gya Uganda erijja ey'abaana bammwe n'abazzukulu bammwe. Ebigambo ebyo oyinza bitwalanga ebyokusaaga, naye omusajja oyo alabika ye ali serious ng'alabira ddala nti bannayuganda ffe tukyesibye mu buwambe bwe tulimu n'olwaleero. Bwe tunaasituka tujja kwenunula. Bwe tuneetuulako abasajja bakyatukalakata, si lwakuba nti bakyalina amaanyi, si lwakuba nti obusobozi bukyali bungi mu bo, wabula nabo batufuga bagamba ate bino bisiru bizibu. Kati ke kaseera twerwaneko twejjeko ekyo ekikwa. Ife tuli bakozi bammwe. Mwe mutufeedinga. We feed on your resources. Achuliza. We feed on your resources. Akulaga nti without you we cannot survive. Atenga you can survive without us. Mufunye. Umuntegede. Jikati omuntu ageza koku instillinga muchiri. Kuhanga yes. Banji nyawali mu government. Ngabali ndaluwenda. Wabewe mbeela. Na wabali okiba jeyo buwanga. Ngatasubula kujayo buwanga. Iii asigala mutemani ya government si mutemu. Asigala mutemu. You know the tenu tema gami kuba nanti ukachuka. Mulemye okudigesting ebintu ebimu. Mwemwira bidendi Museveni yakwatanga balabi be n'abakozesa. Okuyisaawo ekikye. Museveni yakozesanga balabi be nga mulabe we nga tamwagala ni n'amukozesa okuyisaawo ekikye. Otafiire be basajja abali arrogant. Eninga bali bold enough. Nze nga munanchu ukachuka. Statement zotafile na badenze itaga. Na dara.
nga ndi mukasera nga parliament ejuddemu obubbi, nga ndi mukasera nga nteekateeka kugenda ku parliament okumachinga majestically peacefully okukyalira ko parliament, nze bino ebigambo byotafiire mbyetaaga era byingattako. Situnuulira otafiire ng'omuntu, ntunuulira bigambo biyima mufulumyemu. Era ebigambo byotafiire bikuyamba okumanya mulamu ati gw'oliko. Olwaleero ng'oli mu lutabaalo, bannayuganda nga babamenya babagoba ku mayumba gaabwe, ku mataka gaabwe, ndi bali muntu bazi naye nga baŋŋaala buŋŋaazi, bakaaba bukaabi. Bino ebigambo muganda wange, ggwe tolowooza nti abasajja baasigadde kye kimu? Bino ebigambo byabakubye wala, kubanga omusajja avuddeyo n'akugamba muleke okubagambako ate mudde mu kugamba nti bapromootinga bukyayi. Olwaleero His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert nga tugenda mu Western, ebigambo binazze abyogeranga ng'abigamba bannansi. Naye nga mulimu bali abagamba Kyagulanyi ayina biyeenoonyeza ebibye. Wundi wunaŋŋambye kati mulimu abantu b'osuubira okuwa obubaka obwotafiire bwe yawadde naye nga tebabuwa, nga tebabuwadde. Kati nawe ffenna tumanyi emivuyo gy'otafiire, niye abange nkubuuza. Kati gwe nze nuwa mutwe olw'eddoboozi lyange we litatuuka, nani we nnaayogera? Oya jagama ekyo kinuwa mutwe kisimba luseke, kinuwa mutwe kiri ku kalimu. Hanuwa mutwe ayogera ng'ani? Nze nuwa mutwe we nnaayogera ebigambo otafiire bye yayogedde, waliwo atagenda kumpa makulu? Nze nuwa mutwe nyinza obutatuuka ku ba students abo be batikidde otafiire bye yayogereddemu ebigambo bino, okiwuliriza? Nze nuwa mutwe bayinza obutampulira mu ankole mu kigezi ewali ababisi abasinga obubisi ate nga baavu banaku, naye nga bapotulinga ekifaananyi nti bagagga olw'okuba balonzeemu abantu abamu n'abamu akagurupu ak'abamu. Kati awo nyinza obutatuukawo, naye ate otafiire ebigambo byo ebimufulumamu, eyayingirako mu nsiko n'alwana, kati n'abadde akyesizigiriza wansi agamba waliwo ekitali kituufu, something is wrong. Twebase, okiwuliriza? Twebase. Kakati olwaleero otafiire ate tejadde tumanyi efirimu ze, tumanyi emizannyo gye, nate tetumwetaaga kusirika, awo aba tatuyamba. Bwetutunuulira otafiire ng'omuntu ebimufubutukamu, njagala tube bakalabakalaba, tubeere bagezigezi nnyo, tufumiitirize. Ndaba nonsense mungi asatuleeti nga bamutambuza. Olwaleero ebigambo bya Kayindo otafiire byandibadde bitambula. Nungi nti otafiire tumwagala, nungi nti otafiire tukkiriziganya naye, niye ebimufulumyemu. Nabagamba akaseera timing nkulu nnyo, weebuuzanga ebibuuzo bino, lwaki kati, lwaki ssaawa zino, lwaki ono? Onfuna bulungi nnyo. Olwaleero weetaaga wake up call mu bannansi. Olwaleero bannansi olina okubalaga rights zaabwe, olina okubagamba nti kino kibakakatako, lino ddimu lyammwe, buno buvunaanyizibwa bwammwe. Oba okategedde? Kyova olaba pulezidenti olwaleero okeera n'asheyalinga ebigambo by'otafiire, sigamba nti akolagana n'otafiire, n'asheyalinga akatambike. Temukawadde makulu ne comments ndabye entono, mwe mufa ideology abo balina kye babala. Lwaki batuyita tugende?
Ani agambye ko nti bannayuganda bagenda okugenda okwekalakaasa nga 23 bagenda kukwata mundu bagenda kwokya bipiira. Ani yakifulumiza statement ye? Ndaba banyambi be badde bafulumya statement eyo nti aba bagenda ku parliament bagenda kwokya bipiira. Tebanna kugamba ko nti they are violent. This is a peaceful protest. Tugenda ku parliament nga tukwate tukute planka kadi zaffe. Tuamba de t-shirt. Sina uli leo statement yifuru mamu mbali mkukunga. Protestye nanti. Eri violent. Mumu kwa tama jambia. Mkwa tebi pira. Sina chi uli la.